bw'oba onoobeere wantu nga onoowangaalawo, if you are to stay somewhere and you live longer in that place, try to be of benefit. gezaako okubaako engeri gy'ogasa abantu abo. Try to make yourself look like an asset. You find ways of being beneficial. Kolayo ebintu ebibakendeza ku bbiiru yaabwe. Do things that can reduce their bills. Oyinza okuba tolina ssente, Probably you got no money. tosobodde kugula mugaati naawe n'oguleeta, You aren't able to buy bread and bring it. waakiririmako mu luggya, At least you with the compound. waakiri simula ennyumba eyo, At least try to mop around the house. waakiri kubayo nabbubi oyo aveeyo. At least you clean the cobwebs in the house. Situla obwana obwetoloze mu kompawundi awo, Let me cut around the children and move around with them in the compound. bategere nti ekyo ekyokuentertaininga omwana bakiwonye okikolako. Mu bufunze ngezaako okugamba, In brief, I'm trying to tell you buli w'obeera nga kola ekisoboka kyonna okulaba nti ogasa. that in every place you find yourself, try as much as you can to be of the benefit. Noonya engeri gy'ogasa. Find ways of being an asset.